Muhoozi yatadde akatambi ka Bobby Kyagulanyi Itungo ku kibanja kye ekya Twitter era kano akatambi kati ke ka trendinga. Amangu ddala nga gavumenti ya America yakavayo n'erangirira kyegenda okuddako kola ng'ekimu ku byeyogedde kwe kujjawo enkolagana yaayo ey'ebyokwerinda oba okureviewinga enkolagana yaayo ey'ebyokwerinda gye balina ne gavumenti ya Uganda nga muno mwe muli okubavujjirira okuuma obutebenkevu mu mawanga agatwetoolodde n'ebibuga eby'enjawulo nga Mogadishu mu mawanga agatabangulwa entalo. Gavumenti ya Uganda yeeganye ebigambo bya General Muhoozi Kainerugaba era nga bano gavumenti eno etumye omukulu bali omunsi ayogere mu lwatu mu kamera bw'atyo nti ebigambo byonna bye balaba ku mikutu emigatta abantu egya General Muhoozi Kainerugaba biba tebyogeddwa ku lwa gavumenti ya Uganda. Ebigambo ebyo mbirina mu katambi ngenda kubeera ng'ate embikuwa ekifo Robert Kyagulanyi Bobi Wine mwe yasooka okuteera akatambi ekiri mu bitundu by'e Kanyanya nate we twogerera kyongedde okufuuka ekyobulambuzi eri abantu ab'enjawulo ogatta n'abamu ku bayimbi mu ggwanga lino okutandika okukwatirawo vidiyo. Ebipya bivuddeyo ku kifo kino. Obadde okimanyi nti ekifo kino kyaggulwawo mu 2000 era mwami Yoweri Kaguta Tibahabura eyakikomissioninga. Era obadde okimanyi nti lino lyali ddwaliro eryali libbuddwa mu omu ku baami abaali enjasabiggu mu ggwanga lino Uganda. Byonna tugenda kubeera ng'ate tubifuna mu katambi. Bobi Wine okukwata akatambi mu kifo kino yalina obubaka bwe yali communicatinga. Bwe libanga eddwaliro erya commissioningibwa mu 2000 nga tuli mu 2026 lyafadde oba lyaggwawo dda yabadde ayongera kubalaga kifaananyi nti ddala geyini kimwe gye mwogerako gye muli mu protectinganga ne geyini emu ey'amangu lye lyalibadde eddwaliro eritumbula ebyobulamu mu ggwanga mu mwaka egitawera yadde 40 lyagwa nga lyakaggulwawo. Bino nno mbikuleetedde nabyo mu katambi ogenda kubeera ng'ate obyotabuliro. America eyongedde nate okumyumyola natti bwevuddeyo n'eggalawo ekitebe kyayo mu ggwanga lino Uganda okumala ebbanga eritannaba kubeera nga ligerekebwa olw'embeera eri mu ggwanga. Abo bokka abadde balina ebiwandiiko oba be babadde baholdinga passport yaabwe nga balindirira okutambula ogendako mu ggwanga eri America be bagenda nate okubibwanga bagende banoneyo ebiwandiiko byabwe oba ebibogerako. Abafunye opportunity ogenda mu America bagende ate abatagifunye badde waka bayiye bye bakola. N'olwekyo America egaddewo ekitebe kyayo okumala ebbanga eritannaba kutegeerekeka nga bwe yekenneenya oba bwetunuulira embeera y'ebyokwerinda mu ggwanga lino. Kati gwe nno Munnayuganda yonna gy'oli abadde agamba nti gavumenti eno amaanyi erina mangi, njagala okubuulira nti ekyaliko mu ggwanga erya Libya wano mu Uganda nakyo mu kabanga akatali kawala wandikiraba. Lwakuba nti ekigenda okwawukanako ku byali mu Libya nti mwalimu embeera eyali ey'amaanyi nti gavumenti ya Kanomamba Gaddafi yakola bukubiriro okulabika nti yeekuuma oba yeetangira abaali baagala okugimwamulako. Ekitagenda kubeera kweno kubanga eno bagenda kutandikira ku military cooperation ebaddewo wakati wa Uganda ne America olwo batunuulire eggwanga erya UK oba oliawo engeri gye libadde lijja livujjiriramu gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Tibahabura. Era muno mu biwandiiko eby'enjawulo ebifulumye bye nakuwaddeko mu vidiyo gye nafundikidde nakugambye nti ekitebe oba giyite Senate yavuddeyo n'ekiwandiiko ekikakali oba ekikambwe ng'eraga nti General Kainerugaba ebigambo byabadde atadde ku mikutu gye emigatta abantu byongedde okuteekawo obunkenke mu ggwanga nga bagamba nti ayitiridde okulinnyirira abantu, ayitiridde okulaga eryanyi eriyitirivu. Bwe twogerera omukutu ogwa First Post nagwo guvuddeyo bwe gutyo ne gubaako ebigambo bye gwogera. Ono ku mukutu guno tebamwogeddeeko yadde akalungi n'akamu wabula bongedde okuteeka nabo ku nninga eggwanga eri America okuyimukiramu mbagirawo libeeko kyerikola. Akatambi ako nako ngenda kubeera nga nkagabanako naawe. Omanyi bagamba kosimboonanyako olyako ettooke.
Kyagulanyi bwe yalinga agenda ebweru w'eggwanga bangi tebaamutegeera lwaki yalinga atindiga engendo okugenda e Bulaaya. Naye kaakati twakajja tumanye nti okugendanga kwa Bobi Wine e Bulaaya waaliwo intention ey'okwagala oba oliawo okutunda ekifaananyi ku Uganda entuufu okwawukanako ne Uganda abakulu bano abali mu gavumenti gye babadde bajja balaga amawanga g'abakyeruppe. Babadde nga babalaga nti bannayuganda bali mu bulamu bulungi, bannayuganda tebatulugunyizibwa, bannayuganda teri ababonyaabonya, kumbe embeera bannayuganda gye bayitamu ya rabbana ebonyaabonya ate era n'okkaaba ekaabya. Kati we tuyingiridde omwaka guno ogwa 2026 nga batuyambye kinene nnyo abo abali mu gavumenti okwongera okweyanika n'okulaga ebikolwa byabwe eri amawanga agabadde gakolagana nago. Lwaki tetutandika n'akatambi kabali omunsi nga tetunaba kugenda ku ggulire erya First Post eriteereddwayo olunaku lwaleero eryogera ku impunity, ebikolobero n'effujjo ne tweet General Muhoozi Kainerugaba zabadde nga gyakola mu ggwanga lino ekitanudde gavumenti ya Trump okuvaayo nate neeruma ogw'engulu. Butambi bungi nnyo bwe tulina mu vidiyo eno naye nkwegayiridde bumpeere obudde. Olw'embeera eyo ngenda kwogera bitono nnyo, tutandikirewo n'akatambi kano nkomewo. The CDF does not speak for the government of Uganda, you're on record. But he likes Twitter communication. And he writes tweets. At times I do not read them, then shortly he deletes them. And I'm sure Ugandans have formed an opinion on his tweets. And I don't think, other than purposes of politicking, I don't think they take them as the official position from the government of Uganda. Like when he said, I am going to hang Dr. Besigye by June 6th. Did he hang him? He hung him. Did Ugandans believe that actually Besigye was alive before hanging? More or less, yes, more or less. No. So I think many right-thinking Ugandans, save for the politics and what, they just know he likes tweeting. At times he tweets and he deletes and so forth. And I have been, for the record, saying those as a government spokesperson, I treat them as casual comments he makes on social media through Twitter. I have discussed this issue with the appointing authority, with the president. Admittedly, his tweets make my work a little bit difficult. And therefore, I am the official spokesperson of the government of Uganda. And I consult widely before I issue statements because, like the Honorable Katonto said, we have the Uganda Media Center, but also all departments of government have spokespersons. But I coordinate their work. And UCC? And the media center is functioning. It has staff, technical people. Like the other day when I issued a statement, I didn't author it myself. It's authored by my team at the Uganda Media Center. I look through it, edit it, and then issue it. So it's so that I just wake up and just start talking anyhow. And like these issues of security, I consult widely with the army, with the police, with the CMI, ISO, intelligence. So by the time I issue a statement, it's not a personal opinion or a statement. Even at times where necessary, I consult the president for clearance of some of the information that I issue. So I am not as reckless as people may think that I just wake up and when I want a camera and microphone and just talk anyhow, because you are communicating not only to Ugandans but the whole world. Ebigambo ebyo by'owulidde bali omunsi ayogera abadde akulaga nti yeegaana Muhoozi Kainerugaba nga bw'atali mwogezi wa gavumenti era bali omunsi ne yeetikka omugugu ogw'okubeera nti yayogerera gavumenti ebyembi nga binajja bali omunsi ne byayogera byawukanakokko n'ebyo ebiri mu kkolebwa. Kati we twogerera embeera eyongedde okulinnya enkandaggo bw'olaba gavumenti eno ng'etandika okuplayinga oludda lwe tuyita olwa defensive oba olw'okwewozaako omanya mitawaana myereere gye giba gyeyunye enju ya NRM. Ntera nnyo okubagamba nti atamanyi mpewo y'emagombe yamma omufu olubugo naye ekiri mu NRM kyo kitokota nti n'omuntu atali mu NRM kati akitegeera mu lwatu nti NRM akadde konna yayolekedde dda ekalannama etagenda badda. Kubanga byonna bye bali mu kkola
byakuwaddawaddako ng'asaba omufu obulamu gy'oli ye yali tabwagala. Ebyo tugenda kubeera nga tubiddira katono nnyo ekyabali omunsi okuvayo nkugambye nti kakodyo ak'okwagala gavumenti okujejjereza oluvannyuma lw'amawanga nga Amerika okuvaayo ne gafulumya ebiwandiiko ebikakali. Njagala twolekereko mu ggulire erya First Post n'ebyo bataddeyo olunaku lwaleero tumale okubifuna nga bino bibongedde okulambulula ng'ebimu ku General Muhoozi Kainerugaba byabadde nga gy'ayogera ku mikutu gye emigattabantu ate ebimu n'abideritinga. Ono olutalo luno lwatandikiddewa babadde tebamuwa attention kiri awo not until bwe yatadde ekifaananyi kya Bobby Itungo Kyagulanyi. Mu duniya muno okolanga ekintu ekirala kyonna naye n'otatyoboola maama wa ggwanga. Kati mulabyeko ng'alina tweet gy'ateekayo ng'alaga nti bambi Bobby yakoparatinga bulungi nabo. Okwo kuba kwewozaako kuba kuwadaawadako kwagala kwerungiya na kwagala kulaga nti nno tewali kye baakola Bobby Itungo Kyagulanyi mbwera byonna bye yakola bambi yabikola ku lwa bbaawe. General Muhoozi Kainerugaba atudde ku nkato. Bwebanga bomu atudde ku pini yaayo nti wajjirako ekigere bomu eyegenda mubalula. Yembeera ye kennyini gye yeecreatingira kati embeera emufuukidde akayinja mu ngatto. Eggulire lino ligambye bwe riti. Today is from Uganda. The country's army chief has issued a chilling death threat to opposition leader Bobby Wine. And this is not the first time he has made headlines with his offensive posts. We're talking about General Muhoozi Kainerugaba. He is the son of President Yoweri Museveni, who recently won a 7th term. Kainerugaba is known for his provocative online posts, but he was unusually quiet during the election campaign. Right after the results were announced and his father was declared the winner, as expected, Kainerugaba resumed his provocative online postings, and his target was Bobby Wine. In a series of posts on X, he slammed Wine and said that he wanted to kill him, and he called the opposition supporters terrorists. We have killed 22 NUP terrorists since last week. I'm praying the 23rd is Kabobi. Kabobi is a derogatory nickname that Museveni's son uses for Wine. The Ugandan army chief also gave Wine an ultimatum to surrender. I'm giving him exactly 48 hours to surrender himself to the police. If he doesn't, we will treat him as an outlaw rebel and handle him accordingly. Wine has been in hiding since losing the election, and his whereabouts remain unknown. It is claimed that he escaped a military raid at his home, but his wife and family were still trapped there. Reacting to Kainerugaba's provocative posts, Wine accused the army chief for ordering raids on his home. Wine has also posted a video from hiding, accusing Museveni of poll rigging and asking Ugandans to reject the alleged fake polls. Museveni's son took a dig at Wine by reposting his video and saying this was how he pleaded with Beyonce for a chance. Kainerugaba's fascination with Beyonce is no secret. Last year in March, she challenged Beyonce's husband, Jay-Z, to a duel and said that he was taking the pop star. Museveni has also been routinely targeting Wine in his posts. Last year in January, he said that he wanted to behead Wine. Another opposition leader on his target was Kizza Besigye, who was being jailed over treason charges. Kainerugaba said that Besigye should be hanged in broad daylight for allegedly plotting to kill Museveni. Besigye's wife has recently claimed that Museveni wanted him to die in prison. Apart from confessing love for Beyonce and threatening opposition leaders, Yoweri Museveni's son also made an explosive statement about wanting to invade Kenya in 2022. Kainerugaba is expected to succeed Uganda's politician to the throne. Back in 2023, he openly expressed his desire to be Uganda's president after his father. Then, in 2024, Museveni named him as the country's army chief. Critics say this move aimed to put Kainerugaba's political campaign on hold, at least for as long as Museveni wanted to stay in power. Museveni's government has long denied claims of a secret Muhoozi project, which was reportedly about preparing Kainerugaba's rise to power. Despite these rejections, Museveni has granted a significant amount of power to his son. Kainerugaba is Uganda's most powerful army chief ever. His father granted him some of the powers that were previously reserved for the president. This includes promoting army officers of high rank and creating new army departments.
Well, in the latest elections, Kainerugaba was off the ballot, but the spotlight was still on him. Now it remains to be seen how will Kainerugaba's rise further shape Ugandan politics. Byebyo nno ebivudde ku buuyi obwo. Mulindirire okulaba ku bantu nga bakubibwa jek, mulindirire okulaba ku nvumbo ku bakungu ba gavumenti, ate nabagamba implication oba ebibala ebiva mu nvumbo bwe beeteekeddwa ku gavumenti, mwe muli okufiirwa enkolagana yaayo eya trade, okufiirwa enkolagana mu byokwerinda, okufiirwa enkolagana mu byobulamu gyebadde ng'eyina, kugatta n'okutemebwako obuyambi obw'enjawulo bwebadde ng'egyefuna mu mawanga ago agabadde gayina endagaano nayo oba ge babadde bakolagana nayo. Eriyo bannayuganda abadde bagamba nti Generali Yoweri Kaguta Tibahaburwa yakutula dda ddiiru n'Abamerika mbu yatunda amafuta ga Uganda, mbu yeeyama okubawaako ebitundu ebiwererako ddala. Nga ddiiru Kongo gye yakutula n'Amerika ey'obukuumi, Kongo ne yeeyama nti ebyobugagga byonna kumpi byeyina ejja kubeera ng'ebiguzanga eggwanga erya Amerika. Bannayuganda bannange, njagala amawulire ago ga rebukinga nga mbagamba nti bwe banga ddiiru gyeri nga ddala yateekebwako omukono eyo yali flop, kubanga waba kubaawo ddiiru yonna Amerika olunaku lwaleero yali badde eyina enkolagana ey'omuggundu ennyo ne Uganda. Naye tukirabye nti kuva 2021 Amerika yatandika okulabika nti ekyusa omudumu gwayo n'enkola gyebadde ekolagana nayo ne gavumenti ya Uganda naddala bwe kituuka ku byokwerinda. Mujjukire nti buli wiponi yonna gye tulina kati wano Uganda nkola ya mu Russia. Okumanyanga Uganda gavumenti yatabuka yatuuka n'okugyawo enkolagana ey'omuggundu gye balina n'Abamerika ey'ebyokwerinda naddala mu ttendekero lyayo ery'amagye, k'ogatta n'ennyonyi ennwanyi. Buli namunkanga yonna gy'olaba wano nkola ya mu Russia. Bw'otunuulira abatendeka amagye ga Uganda abaali batendekebwa Abamerika kati ba Russia be babatendeka. Akabonero naako kawongera okujjayo ekifaananyi kiri nti gavumenti ya Uganda eno enkolagana yayo n'Amerika buli lunaku yeeyongera kusereba. Ekintu oba oliawo ekireetedde n'amawulire okubeera nga bwe gati bwe gavaayo nga Amerika eyagala kuddamu yekkenneenye bulungi erabe naye bano be tukolagana nabo bo embeera gye balimu yeeri etya. Katuveeko mu vidiyo eno briefly katono nnyo ne muganda waffe Shama olulundi okaate enkomewo mbongereyo mbawo ebirala. Program eno nga bulijjo tambula ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa. Munoonyeeko ku namba yo eriawo gwe nayina embeera muyita etali nnungi akulombera edduwa embeera ejja kubeera ng'ate efuuka malidaadi. Amerika erumye ogw'engulu. Njagala tugendeko ko mu vidiyo eno nkomewo. Kati buli munnayuganda wenna njagala okwata engalo zo ozigatte wamu okubire ku General waffe Muhoozi Kainerugaba olw'amakula gatutuusizzaako agalabika gagenda otutwala munne Uganda essaawa yonna. Agamba okubba akalulu kano kyangu naye oligitimaasi enzibu, okitegeera. Ne mbagamba nti stage gye tugenzeeko eno yennyini buli omu gye yali alootako, okitegeera. Omanyi etasiima ebulaagiwa, yes, tweets geno zakola zitutuusizza ku makula ga sanction essaawa yonna zigenda kuvuga. For the first time Amerika tetuulangako, Senate ya Amerika tetuulangako nga batudde ku lwansi gye bayita Uganda. Naye ku lwa General Muhoozi Kainerugaba batuwaddeyo olutuulanga lulamba lwaffe, yes, olwa tweets ezizze zikolebwa zonna ezizze zikolebwa. Nakugaba ebintu bino babirabira babyetegereza era babireviewinga. So omwami ono bamuyita Jim Rich nga ye chairman wa committee ya United States of America ku Senate yaabwe on foreign relations eno, yes, era yamaze okutuula bulungi nnyo ebyavudde mu commission eno egamba nti apology omusajja gye yakoze temala teina makulu, era ne bagamba nti kati yessaawa 1 ba reviewing security ties za Uganda ne United States of America era batuweyo ne ku sanctions ng'ekirabo. Ndowooza kati sanctions kigenda kujja nga yenyongeza, yes, nga yenyongeza. So zesobola butasiima nze etasiima ebulaagiwa. So munnayuganda essaawa yonna zaabika, yes, giwujja. Omanyi nabaga abantu bano balina balobist kati bamanya ki ekigenda okujja. Kati bamanya ekigenda okujja ne bagenda mu panic mode, okitegeera. Essaawa yonna buli lunaku tweets zino zibadde nga zikolebwa naye nga ziri unanswered obanga zigenda bwe zityo, okitegeera nga wagikoze n'olala n'akola endala. So ku luno Senate etudde era baganye nti kati yessaawa ba reviewing security ties eziri wakati wa United States of America. Nagamba manyi biggest funder wa Uganda mu security n'ebirala ye United States of America.
akati wetuba ntindo tugenda ku reviewing military ties wetulaga weewo nakugambye bino ebintu byonna byemukola mu foreign affairs oba byemukola eyo kwekalakasa kuki kugenda ku impactinga ground wano okusituka kati senga sente zino bazitujjako tuba tuyingiridde ekintu kyetuyita economic crisis kyetugenda okuba nga tuyingidde mu ggwanga eryaki lya Uganda nti amaje galina okusurviving they have to survive naye nga sente ziriridda wanga tewali okyekera nga tewali bino binyumira ekeraga toyina kyomanyi wano omuzungu tajja kujjako Museveni tagenda mujjako tajja ate nze nabagambako nti yagenda mujjako nenze kyalina okukola nkimanyi manyi ne impact yakyo okitegeera so batusuubizaayo ku sanctions era omuntu abali mu United States of America twongere zino sanctions tuzipushing tulebe nga zikola ki nga zituweebwa so n'okureviewinga military ties okulaba nti bazikola ki bazikatinga reason gye bawadde bagaye nti zino threats zakola zireeta insecurity to the regional it is a threat to regional security so ezo ensonga gye babesinzeko ne bagamba nti apology yakoze eri baseless tekyalina tenaki makulu so America sawa yona ndowooza yandijjako sente ku magye ga Uganda ne batokyayo ne kuzi sanctions zino ziba nnungi nnyo nti zireeta omuntu ne zimuteeka waaja zitya sanctions zino ebazo kya Robert Mugabe government ya mulemerera nego kubanga this government survive on money of which it is aid that is coming from outside countries kubanga njagala ojjukire nti economy etambulira ku kintu kyetuyita dollar okitegeera etambulira ku dollar kati senga dollar zino ziba tezikyajja kireetera currency oba okufuna ekintu kyetuyita inflation currency nekola ki negwa okitegeera ku gundi kati for example njaga tunulie currency ya Sudan today one Sudan dollar bakozesa dollar bana ba Sudan abawaggulu abo currency gye bakozesa eri mu 00 kakitegeza nti sente yaabwe yonna you are multiplying by 0 okitegeera you are multiplying by 0 against the dollar and the euro okitegeera you are multiplying by 0 kitegeza ne oleta wilibalo ya sente ngeriko milioni 10 ezo billion ya sente o multiplying by 0 ebira na 0 dollar okitegeera ebira na 0 dollar okitegeera so zino sanctions zino nabagambye zijja stage gye tulimu ye bagita human rights nakuga wali abantu baita ba human rights defender baita ba democrats gye bali era balina kye balina okukolawo n'abalala bagamba nti lwaki kakati babya kaluche mugamba tebyalaba please Museveni akyali legit okitegeera his government is still legit etya nti alina okupushinga gino emyezi towards swearing in okitegeera kati eno government esiga kyovula ako nali bosse nyonyi mukyamulaba akyali rope okitegeera akyali rope bana abantu tebasobola kulwanisa government eri legit tebasobola ekitera kibalimba government ngeri legit tebasobola kugirwanisa era batuna ne baberawo ne batuna butunuzi bwe bati ne kasita bagana okuliko organizing akalulu omanya ensolo ku kizigo kweri okitegeera kati ne bakuleka paka legitimacy yo weggwako awo ne balyoka bakulaga law yes ne balyoka bakulaga kye bayita law nakugambye bino tebinnagwa it is just a beginning so mulinde mwemwe namwe nabatadda mu pressure asimanyi biki babba akalulu tebakola ki please this government is still legit kubanga temunala ne yandibadde nga his excellency Kyagulanyi ngo bamulangiridde kituufu esawe ne yandibadde si president nga tannalangi kuba yandibadde tannalayira ng'akyalinda lina ebbanga eri abano in service likoleki ligweko then basobola okukola ki bamulayize then government etandika cooperating government empya etandika cooperating mu May wetandikira cooperating so mwekakanye pressure nga yamanyi nnyo ekijja ffe aba foreign policy tufumba yes abana Uganda baganye okusituka bazeeyo ku mirimu gyabwe muddeeyo mukole please bana Uganda muddeeyo mukole ekinaba situ affe tukimanyi ekinava mu yebira katujja ojakeera ku macyango okola nge t-shirt y'omutwalo nga nona zikyusa in exchange with the dollar nga tolina kyofuna nga economy egudde ng'okugula ka t-shirt olina kusindika wilibalo ya sente bagule t-shirt y'omutwalo ffe tubimanyi ebyokugira ebyo ebisitula banna Uganda naye munaddawo relax wama abali mu United States of America tuongere okupushinga zino sanctions ziberenga zikola kinga kubanga eno package yonze ze olugirabyeko bwenti nempuliyanga n'omutima gwawe gwonna gukomyewo nga abanange if the general was closer to me I would have hugged him nemwayo ka haga okitegeera ekintu ekyo kubanga kino kyatukoledde tekikolebwa na mutiitizi Senate ya America netula ku lwa Uganda netula ku lwa Uganda kino sikirabangako so omwana wa America isindika ekintu tulina n'ekintu kye batuyita Magnitsky sanction weri mu United States of America so tusabe ku packages ezigenda okujja mu Uganda kubereko Magnitsky sanction but kubere ka economic sanction kale ka economic sanction tekasobola tuyisa bubi yes possible sanctions eziri mu United States of America ziri bbiri Magnitsky enegenda ku bantu individuals egenda kuba individuals then tulina n'ekintu kye tuyita economic sanction kale babeera bakatukubyako economic sanction tekasobola tuyisa bubyako nako bakatukuba currency negwa
ng'okugula omugaati weetaaga wheelbarrow ya ssente. Ekyo ekintu kye kiri e Sudan essaawa eno kye baakola Robert Mugabe bagiyita economic sanction. America yeegikuba nkiddamu, America we yeegikuba kasita egikuba ne bapatanazi baayo bonna baba balina okukola ki, baba balina ogikuba. So singa bagitukuba ne Kenya jatugoba mu trade galewo boda yayo bwe bati nga tukyakola trade ku mazzi ga Kenya eyo. So badde mbasaba nnyo tupushinge mu zino sanctions zino n'ez'amagye bazipushinge. So nga we tukyetegereza United Nations eno storage eziriwo chairman ono ali ku bi storage tusoke tumwetegereze naye nga yo America ezaamu esubira kakati Senate yene maze okuwandikira Trump administration okulaba nga akola ki, okulaba nga ebintu bino ebyasaliddwawo Senate bigenda mu nkola ye. Senate yasazeewo akati bano bote bazanya nakugamba olutalo luno America yerusingamu interest, olutalo lwa Uganda America yerusingamu interest. Olutalo luno nakuba baluyita de-dollarization baluyita. It is to save the American dollar. Okitegeera, it is to save the American dollar. Kakati bano entalo ze balwana ziri personal. Kati naffe tulina kwongera kubasudia ti America gwasinga mu kino ekintu oli wakabi nnyo. Gold yena ina tugenda mukumu kuwowe Busia yenna nti bana barasha n'aba China ba BRICS akabinja kanu kagala gold wa Busia bamusayiningira wagagai nti tugenda mu bajjako tugenda kumuba waawo. America agenda kuwaga inza no tukolera eche Venezuela naye tusoke tupushinge zino sanctions mu Uganda avemu resilience twabenga tukola ki nga tununule gwanga lya so temukana na bantu nti mugende ku street mwekalakasi. It is going to be a one day event a day like this is going to come. Buli mu Uganda agenda kusituka naye ki bino ebyakolebwako nga tuweza katulinawo ifreeze bagigire we bato okyayo ku sanction nga tugira America we cutting ties nga tekyatuwa sente z'amagye nga tuweza kakati we batuwa yawo Magnitsky ne bakuba ne bakuba ya abantu abo Magnitsky sanction nga tuweza. Then finally we batuwa economic sanction ye ekintu nga kitambula malidadi sana ojja kulaba buli ali mu comfort zone amaduka go bajja gaggala. Okitegera tolekana na munna Uganda tigenda wekalakase muleke pika wa media yongera okulabisa tweets zo namu best screenshot nga mukasuka wali nga mugamba America bino temubiraba bate mubiraba. Okitegera abekalakase bipande mukwate please ebintu bino bikola we can change this our country ngomusaite guyise ko nali nkirabyeko gwa wakana tunulira Robert Mugabe kintu kyamuyikira lwa kuba Mugabe Morgan Shangalai yabulinyamu ate fuwafuna ali smart ze generational leader tasobola kuloba nga Morgan Shangalai we yaloba. Okitegera ne babuwani ne bamuwa Munangagwa. So tuongere okupushinga for more and more sanctions, tuongere okupushinga okulaba nga Uganda batu holding accountable for fraudulent elections ezakola ki ezagenda maaso for God and my country Uganda twegwe. Nayogeddeko mu ntandikwa ya video eno ku katambi aka Robert Kyagulanyi Bobi Wine we yasooka okutulagira nti ali mu ggwanga we yali ayimiridde awo nno lyali ddwaliro erya commissioning bwa mwaka ogw'2000 nga tewannayita yadde n'emyaka 25 actually giri 25 eddwaliro eryo lyagwa dda lyafa dda. Njagala tuwulire obumu ku bugambo buno obulinga obw'amakulu gye tuli mwabagala naddala protecting gain ki gyoyagala okuprotectinga ng'eddwaliro eritannaba nakukoonola myaka 50 ligudde. Amalwaliro gonna getulaba getulina amangi ku go tegaleeteddwa ku mulembe guno ogwa Mwami Tibahabulwa gonna ya renovating oba yagaddaabiriza. Malwaliro agaakolebwa mu gavumenti enkadde ya Amin n'ey'Obote oba oliawo gye twekkokkola nga tugamba nti bo baali babi nnyo ate nokkiro ono ate nga weewuunya ebikolwa ebyabali ono ye yabimultiplyinga by 1 million times byonna nga bwe waabikolanga ye oba oliawo yabiddamu emirundi gyonna ng'oggyeko ekyenkulaakulana mu ggwanga. Obulyake obubbi ettemu effujjo yabimultiplyinga n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu. Baganda bange kanfundikire n'akatambi kana alime wagona naye atera nanyuka bakutenda okubibya tolemera mu ddiiro kanfundikire ate ne video eno tulabike nga ate tukomawo. Robert Kyagulanyi oba Bobi Wine omuntu bwe twabagamba ngu ajja kubasumbuwa bwe bamutatudde wansi ne mulowooza mwabiyita byakuzanya mwalowooza gyagenda ku poliisi abaloope nedda. Kati Robert Kyagulanyi yakwata akavidiyo ayimiridde ku kizimbe n'aleeteramu nezikalina ziri eri mabbali ekiraga ngu ekitundu ekyo kyabagagga.
abataputa video eyo balaga ngu tali mu Uganda ali Zimbabwe oba Zambia oba wa oba mawanga amalala n'ebyaddala yaliwa wano ate mu Kampala muno. Kati abantu nibeyunira kugendeyo nibagendeyo kati bamu bakolerako na bulango ne waliwo ekyenjawulo abantu nga babiri abagenze ku ekyo ekifo nibazuulako ekintu ono musajja kye yali ategeeza. Mu mwaka gw'2000 eyo Pulezidenti Yoweri Museveni yagulako eddwaliro ery'omuwendo nnyo ni balituuma oba IH Musasizi Kangave sort of Kangave Musasizi oba yali akola ki mu history mwali wa Uganda. Kati kyemanyi saawa zino akasatiro okweralikirira okukubagana emimiro mu Ministry of Health kibalekawa kubanga kijja kitangu eddwaliro eritanaweza wadde myaka 3 from 2026 myaka kale myaka 25 kwa 26 edyagulwako Yoweri Kaguta Museveni presidenti w'eggwanga nilibeera abandoned. Nekyokubiri abanoonyereza lwaki mwatwala Pulezidenti Yoweri Museveni kugulako eddwaliro litanaggwa? Lyali lyaggwa dda embuyaga neja neritikulako ebyawaggulu. Lyali lirina kukola ki eddwaliro eryo?